Balamusizaako kansubire nti muli bulungi. Amannya gange nze Judy Ssemugabi Bakyayita. Era nga nkomyewo n'akatabo kaffe akayitibwa Mbirotono zikira okwekweka. Tuli ku kitundu kyaffe eky'ekkumi n'ebiri era nga kiriko omutwe ogugamba nti ebbaluwa n'ogubaasa tebyandeka mirembe. Nasooka n'ensikiriikirira nga mmaze okusoma ebbaluwa ya mugagga. Paasipoota yandi mu ttaano wamu ne visa yamu byansobera byankalira ku matama. Nali simanyi kyakukola, nsanyuke oba nkaabe. Nakwata ebbaluwa yange ne paasipoota ne mbizza mu kubaasa kwange. Nayambala yunifoomu yange n'entandika okukakkalabya ejange. Naye era saali nzekka, nalina ebirowoozo bingi ku mutwe gwange. Bulijjo nga nze ssekanyumiza mu kkanikiro anti ng'emboozi tenzigwako era nga bannange bannyumirwa nnyo emboozi zange. Naye ku luno ebigambo byambulira ku matama era ne bannange baakitegeera nti nnina ebirowoozo bingi ku mutima. Ebyembi mugagga yaŋŋaana okugamba omuntu yenna ebikwata ku kugenda emusanze nti era sirina kubalaga bipapula byange. Bwe twali tuddayo eka, taata Ddungu yambuuza ekyali kintawaanya. Yaŋŋamba nti andabye olunaku lwonna nga nninga omulwadde. Nali saagalya ddala kulimba, naye nali sirina kyakukola. Nali sisobola kugamba taata Ddungu ebyali bindi ku bwongo. Namugamba nti nina olutwetwetwe olunnumirira okuva ku makya. Taata Ddungu yayitira ku dduuka eritunda eddagala, n'angulirayo eddagala ly'omutwe. Era bwe twatuuka waka, taata Ddungu yaŋŋamba nti mmire eddagala era neebakemu nsobole okuwummuza ku mutwe. Nakola nga taata Ddungu bwe yaŋŋamba, naye ddala saali mulwadde. Era kyannuma nnyo okulimba taata Ddungu mu ngeri bw'etyo. Ebbaluwa ya mugagga yali enfuukidde ekizibu. Eby'okugenda emusanze nali nabyesonyiwa era nga nsazeewo kukola sente nzimbe ennyumba yange. Kati la mugagga bwanzijukiza bye nali neerabidde. Olowooza eddagala nalimira nno munnange? Naliteeka mu kabada yange ne ntuula mu kadiiro kange akatono n'entandika okulowooza kye ŋŋenda okukola. Najjayo ogubaasa gwange, n'addamu ne nsoma ebbaluwa yange era ne ntunula ne ku paasipoota yange. Ku luno najeetegereza nnyo era neewuunya engeri mugagga gye yafuna akafaananyi kange akaali mu paasipoota wamu n'amannya gange gonna. Kino kyantiisa naye saakitwala ng'ekikulu. Najjukira nti baatukuba ebifaananyi ku kabaga ka mugagga. Awo ndowooza bwe bankubira akafaananyi ka paasipoota. Ekitegeeza mugagga yayagala okuntwala emusanze okuva ku lunaku lwe yasooka okundaba. Ekirala ekyanneeraliikiriza kwe kuba nti mugagga yaŋŋamba nti sibuulirako n'omuntu n'omu. Natandika okujjukira ebigambo bye baŋŋamba era ne bye nnawulira ebikwata ku bankuba kyeyo ababeera emusanze. Nalowooza nti oba nange mugagga ayagala kuntwala kukola mirimu mirala egitali gya kukanika. Nali nkyali mu birowoozo ebisufu ennyo ne mpulira akonkona ku lujje. Nakweka mangu ebbaluwa
yange wamu n'ogubaasa gwange, nakunye amaaso gange ne neefuula ng'ava mu kiro. Nagenda ku luggi ne nsikulawo, yali taata Ddungu nga ndeetedde ekyeggulo. Najula okufa ensonyi, nawulya bubi olwa taata Ddungu okundeetera emmere ng'alowooza nti ndi mulwadde, kyokka nga siri mulwadde, wabula nga birowoozo bye byali bintawaanya. Taata Ddungu yangamba nti ndye emmere neebake, nti bwe neebaka amangu nja kukeera enkya nga mpulira bulungi. Neeyanza nnyo emmere yange, era taata Ddungu n'atambula okuddayo mu nnyumba ye. Yali tannabulirayo, yakyuka n'ampita nti, "Mbiro." Nayita bamangu nti, "Wangi taata." Yantunuulira n'angamba nti, "Mwana wange, njagala okimanye nti ndi kitaawo era nkwagala nnyo. Oluggi lwange luggule essaawa yonna. Buli lw'owulira nti olina ekikutawaanya, neebuuzaako nkuyambe. Mwana wange, teweerabira nti eriiso ly'omukulu awaddugala weewalaba. Ate era bagamba nti mukadde magezi takubuulira kya mukaddiya. Kale saagala weerabire nti wendi buli lw'oba onneetaaze. Sula bulungi." Ebigambo bya taata Ddungu byankuba wala nnyo, era nakkiriza nti alabika amanyi ekigenda mu maaso mu mutwe gwange. Nalya emmere yange ne neebaka, era ne neesogga obuliri nga taata Ddungu bwe yangamba okukola. Otulo twantwalirawo kuba omubiri gwange wamu n'omutwe byali bikooye. Nali nkyebaza eyazimba, simu yange yavuga. Nawawanuka ne ngikwata nga ndowooza nti oba neebase nnyo nga taata Ddungu ampita tugende ku mulimu. Olwagiddamu bwe nti okuwuliriza eddoboozi nga lya ttone, okutunula ku ssaawa nga zigenda mu ssaawa 7 obw'ekiro. Nali obuuka ne ngamba ttone alekeraawo okunkubira ekiro nga neebase. Namugamba nti byonna byayagala okuŋŋamba abiŋŋambe enkeera. Najjako essimu yange ne neebikka omutwe. Ttone yaddamu n'akuba essimu yange. Ku luno teyaŋŋanya kwogera, yamboggolera boggolese nti, "Mbwa ggwe, tugezaako okukuyamba ate otuwogganira. Gwani aŋŋamba obutakuba kiro? Wenna tolina ky'olina ng'otandika okutuwogganira. Gwe wambwa ssebo, bw'oba oyagala okugenda e Muzanzi, salawo leero ate katikati. Omukisa guno mugagga yaguwadde abavubuka bangi, naye nsobola kutwalako 5 bokka, kuba mugagga be yasobodde okufunira empapula ezikola mu ggwanga eryo. Kati gwe ssebo, olina okuntegeeza leero oba ogenda oba tugenda. Ekifo kyo waliwo akyesunga. Olina okusasula tiketi y'ennyonyi 3 million eza Uganda. Passport ye gy'olina wamu ne visa 2 million. Ate olina okuba ne 10 million okusobola okugenda nange. Zino zijja kukuyamba okutandika ekkolero lyo, okufuna w'osula wamu n'okulya. Kati ddamu weebake, naye njagala onziremu ku makya ssebo." Mwebale nnyo, mwebale ddala okumpuliriza ekitundu kyaffe eky'12 mu katabo kaffe Mbirotono sikira okwekweka. Kikomyawo, kansubire nti muli bulungi. Akuume, goodbye.